Alright, mbalamusiza kwa na Uganda mwenna. Buli omu yosinzira okuliza akatambe kano okwetola ensi yonna. Nyo kusingira ddala abali ku butaka okwabo mbalamusiza ako. Olwaleero nnaku z'omwezi abiri mukaaga lunaku lwa Sunday we nkoledde akatambe kano. Nkyala tegeeza eggwanga n'okutegeeza era omukulembeze omulonde w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abo b'okulembera nabo ekibiina kya National Platform we Paul n'ekiwayi kya People Power. Nchera nzena maulire agatalinda gesagala muulire ngate gamazo tuka nga sibategezeza ngabuli jo nti nzenzija nembaga ebintu bino nembiraba ate nimwebuzabuza nga bafukaba naba kale njagaddo bategeza nti kukazito ke tutadde ku government ya Yoseri okutuletera abantu bafawambibwa abamanyikeddwa ko nabatamanyikeddwa ko nombuliro guli mu parliament nga abasinga obungi ate bakayanya abatono okujja okulabikako mu parliament ne webuuza ki ekibagoba nga bwe nabanyonyodde nti kituufu kiri ndi buli ekikola mu parliament nga boludde oluvuganya tebaliiyo kiba si kituufu kiba kifuma mateeka y'ensonga lwaki bakayana abantu bano babeere mu parliament naye ng'ate babawa n'ensonga lwaki tebalina kubeera mu parliament twagala abantu bonna abawambibwa n'abaabuzibwawo n'ababattibwa abantu buli gye baziikibwa kibalimu okukola wabula bageza kutiisatiisa era ky'ovula basindisa enkweze ng'ennyingi nnyo ezijiddwamu okutandika okwogera nga abatalina magezi nti abamu bajja mu parliament kulya buli mmere ate wansi eno gye bateesezza ne batajjaayo nti ate era balina okudda kubanga bateekeddwa okudda baabalonda babaagala mu parliament nedda bakuluka mbategeeze member parliament enaakiikirira abantu ekirowoozo kyonna kyaleeta okusalawo kw'abaasazeewo abaakusazeewo ku lw'abantu be era ky'ova owulira tewaliwo omuntu yenna yabakaanyizza nti bakola kyebwera obutadda mu parliament ekirowoozo kye bataddewo kye kikiikirira abantu bwe kibaagala kati baganda baffe mwonna aba National Lobbyist Movement aba NRM ababbi mwe musinga obungi bwa parliament mutule mu parliament mubeeremu kubanga ffe tetujja gibeeramu nga mulowooza nti kino kiralo kyante ng'amateeka tegasobola kukola ekikulu kiri nti twagala abantu baffe bonna abawambibwa n'abattibwa mu tubuli gye bali awo emitima gijja tudda mu nteeko n'ebintu by'okutiisatiisa tebijja kukola n'okulengeza n'okugezaako okuvuma tebijja kukola olw'okuba nti mukimanyi nti mukama wammwe musi kafulu n'akweka obujulizi kuluna obujulizi bwamulimu okukweka kati njala tegeeza eggwanga ne bannayuganda mwenna nti we twogerera ku lunaku olwokubiri Prime Minister omukyala Nabbanja Musafiri wepo ne minisita by'okwerinda Yoseri yabalagidde bakole ekibaluwa kyekiro kitwala omunaku bajje bakisome ku parliament mu parliament mu kuteesa okunaabaawo nga kino kifumbire ekijja okulaga nga bwe nabagamba mu video eyasembayo abantu ababuzibwawo n'abattibwa naye nga byonna bigenda okusoba byonna byonna byafumbiddwa ebitongole by'okwerinda ne Yoseri n'assaako omukono era kye kigenda okuleeta Nabbanja ne minisita wa security okuba nti bagenda kwogera ebiboozibooza ebitagatta basobole okusikiriza abamme ba paliamenti ab'oludda oluvuganya okuba mu paliamenti so ku lwokubiri mu kirinde mpozzi ngera bwe mbategeezezza nti temugeza Nabbanja ne minisita wa minister of defense okujja okuleeta ebiboozibooza ebitagatta mu paliamenti nga mukola ripooti enfu temugeze ne muzireta ku lwokubiri kubanga bwe nkitegeddeko nga mwagala okusika abamme ba paliamenti ab'oludda oluvuganya bakuma mu paliamenti temugeza twagala ekintu kimu abantu baffe abawambibwa n'abattibwa bwe mbanga muli bantu bakulu era nga mutegeera kiki ekikwatisa omuntu otuuka omutta omubuzeeko n'enziika oba maziika abantu bamunoonye nga tebamulaba muba mudduka ki ebyobufuzi byakwogera era asinga okwogera ng'ayina ebirowoozo ebirungi abantu kubawa obululu n'abeera mu gavumenti so si kwesiba ku bantu eyo emboozi enkadde y'okuba ti ebyobufuzi mwabifuna byakutta kutiisatiisa yandibadde ekoma kubanga egyo emyaka twagivaamu dda bajjajjaffe baagiyitamu kale ate ffe abasomyeko n'abategeera bwe tunaddamu eyo emboozi y'okuba nti okwogera ku by'obufuzi musango era kuttibwa kikyamu nnyo eyo sitole gye mugenda okuleeta ku lwokubiri mugisome nfu temugezaako era mbasaba temugeze kuba njagadde okukola ka video kano nga nja kudda ku lwakusatu njala mbasookeyo mugende okudda ku lwokubiri kukimuka kitegese kitegerekeddwa omuzannyo guno ogulimu omukyalo oyo Nalongo Sologeti Mpogola Anita Amongi n'abamu ku boludda oluvuganya abayaaye abagezaako okwefuula nti bo bakimakanyeebwa na kawugo n'abalala abasajja ba NRM abali mu kutya nti bano batabawo tebawakikolebwa kale ngenda kusaba eggwanga lyonna paliamenti yo mujejiga amaaso era mutegeere ebikolwa byekola nti yeyimirizaawo Museveni mitu bina byekola nabategeeza amateeka ge baagala okuyisa n'ebintu ebibalemeredde olw'okuba nti abaludde oluvuganya batebaliivu tewali kigenda kukolebwa kale ngenda kusaba mwe aba National Lobbyist Movement nga omuli abangi musigale mu paliamenti muyisirimwagala bwe mbanga mukimanyi nti etteeka likikkiriza
Bwemba te mwina chibagoba, wacha ate muvumirira nnyo abantu ababa wadde space mwe gazanya. Nalabyeko no mba parliament wonegeda ngati atunyumirwa nnyo ngati abaludde oluvuganya tebaliimu. Kati bamba munyumirwa ate abaludde oluvuganya abateeka ensonga ku meeza tebaagala abantu bawambibwa. Ate mwagala baaki kale mbategeeza ku lw'okuli omwayegeka amaasoge ku TV oba mupapula zamu oliba ku TV okusoma media mujja kulaba ebintu bino nga minister wa security ne prime minister bazze okuteekawo eboozi ebitagatta ku nsonga z'abaana abawambibwa naye nga zonna lipooti zebagenda okuleeta nfu bwefufulufu kale mbategeezezza mubeere nga muli beegendereza n'okumanya biki ebigenda okudda ku lwakatunda n'ensi yange mukama bakuumire tujja kudda tusenkane ku lwokusatu ne kano konjagadde nkate mufune information ng'obudde bukyali.